Terefaye nandi kumasengere wano mwaliro kusoka nze Steven Dunstan Busulwa amaso kugwanga ya program. Umeme bakugambye nti wewala okwenyigira mu kubba amasannyalaze mu ngeri y'amanku etu y'okuyungirira. Bw'olabye okukola ekyo abayagala kutta gwe n'abamuliraanyi. Tegeeza aba umeme kubikola bwe bityo ku ssimu yaabwe ey'obwereere 0800 285 385 0800 385 385 oba wanula ku ssimu yosereza app gye bayita Umeme mobile app. Ekyo ojja kubasa okuwuliziganya bulungi nabo era n'owonya okutta abantu. Ate aba Uganda Printing and Publishing Corporation bakuba ekyapa kya gavumenti ekitongole omubaamu ebirango byosaanye okumanya, bali ntebe ko ya Port Road. Abo bayagala okumanya ennongoosereza mu mateeka ag'enjawulo, oyagala okumanya abalonda abali gazeted nga bamaze okugazeti nga ababaka ba paalamenti bano baalumye mudda. Ogula akatabo ako buli lwakutaano ssinyise 15 basange Kampala ku Kimasi Avenue, genda Jinja ku Nile Gardens, genda Embarara opposite Law School. Oyo bakuba ne kalenda, bakuba stickers, bakuba ebitabo ngamba printing needs zonna zoba weetaaze. Ate amasaza Ssaabasajja agaggalawo nga mukaaga omwezi ogwa March ye wiiki ejja. Nyina mu studio Honorable Charles Romshana, Honorable Dr. Kiwanda, Honorable Senyonyi, Honorable Tamagozi. Ngenze wa Dr. Kiwanda Godfrey Suvi naye atubulire bo nga babiraba. Namba biri. Namba nye namba biri. Una antabula takuita namba nye ate olivaisi. Namba biri. Chia mani. Chigongo namba biri. Ngoli namba satu. Namba nye. Kadaga namba satu. Namba nye batufu. Atubuli engeje mbiraba mu. Chechidake wa mu. Baba ziride. Echintu. Njagala just wena wate jalo kagundu wanuke njagala onzivu onulire. Mwami senyo nyaka kuhonye ko. Kalim chapter 1 of the constitution. Kogera ku busukulumu bwa constitution yaffe kagant all power belongs to the people to winza bonna buli mbantu who shall exercise their sovereignty abajja okubweyambisa in accordance with this constitution basinzira musema tekono and section 2 gamba without limiting the effect of clause 1 above awatali kukosa kawaira kasoka wagulwao all authority of the state emanates from the people of Uganda. Obuyinza bonna obwa state buva mu bantu ba Uganda era buli bantu ba Uganda. And the people shall be governed through their will and consent. Era abantu bajja kukulemberwanga through their will nga bwe basazeewo obufunze. Inaku so mwezi nga 14 omwezi ogwa January. Twatuula the court gye bayite y'abantu yatuula. Era ekkooti eno olw'okuba nti eba nnene buli muntu alina waagituulyako naye nga bateeseewo wetugenda we bayita polling station. Era ku polling station ezo buli muntu yagenda n'exercisinga obuyinza bwe mu constitution eno nga bweyogera. Ekkooti y'abantu eyogerwako mu bya politics ejja kuddamu okutuula mwaka gwa 2026. Tewabaawo muntu yenna akulowoozesa tiwaliwo ekkooti y'abantu endala yonna mwami Busulwa. Ekkooti eyo etuula oluvannyuma lw'emyaka etaano wa pulezidenti nga tafudde oba nga tagguddeeko. Bw'abanga baddewo okwemulugunya kwonna oba okubba akalulu oba okubuzaabuza kwonna ekyo nakyo constitution yakiteekawo. Mwami Busulwa okusinza constitution yaffe mu Presidential Elections Act mulimu engeri ssatu zosobola okuggyako president aba awangudde gwaita president elect okumujja ku buwanguzi bwe. Ekisooka omuntu obabanga yawandiikibwa mu bukyamu. Tulina amateeka agatulagirirwa omuntu oyo abanga ayina ebisaanyizo ebimukkiriza okuwandiikibwa ayina emyaka 18 and above muna Uganda yewandiisa ayina obusomu oba A level oba it's equivalent oba obwenkanankana. Kati okugenda mu kkooti mwami Busulwa omuntu ono ekyo bw'obanga oyina first of all nti okakasa nti amukuwandiikibwa kwa Kiwanda tayina A level tugwetaaga na kukunganya bujulizi bulala bwonna tugenda bugenzi mu UNEB ne tukebera kati period
tubatu wadobera presidential president elect au babi komyao echo kubiri singa akalubaka damu netu atego tuka participating amu tukabera mukubore dobera disqualified kuba to kustosanide engere yo kubiri kwe kubera nga oyine misango jokoze eje kusa nebyokulonda for example wagulirira abantu wajja mwami lutamaguzi n'omugulirira nakola ebintu ebiraga nti tyakikola mugundi ye era nga nyina obujulizi obulaga nti nno nkolagana yange ne mwami lutamaguzi ginamuwa airtime oba MBs n'ezaali zange ya kumugula nyinza okubanga airtime gwe muwadde wakubira bakadde bange ne bakibanga seeki ekyo omuntu nakikakasa nti awali omuguli ya bugulizi basobola okujja kuwa presidential nga president elect mu kiseera ekyo ensonga y'okusatu yensonga basebo ne banyabo eyobubbi obwaki obwakalulu obwo okubuzaabuza obwo envuyo gy'akalulu kati ensonga eyo emirundi gineena oba esatu gye bakatwala mu kkooti nga National Resistance Movement gye bagenderako ziri ebbiri talina bitabo yaguliridde zinza okwanza naye esinga ennyo era abantu gye basinga okwako eyo yeetaagako n'obujulizi emigugu n'emigugu yabubbi eyobubbi kubanga oyina okukakasa nga konsiga nti okakasa nti ongeri gye babbamu akalulu oba engeri y'emivuyo egyaliwo yali eiteeka buteekwa okukyusa ebyali bivaamu singa ebyo tebyaliwo kakati mu kese eyo bw'otunuulira ku kesi ya Mwami Kyagulanyi ku mulundi guno kese eyo yagigendako nnyo ku mulundi gwa Owekiwa Mama Mbabazi yaleeta ndowooza affidavits 2,500 Mwami Kyagulanyi baleese affidavits 53 kwogwo mulundi ogwokusatu ogwokudisqualifyinga mwami Museveni nti siye president wabula ebyogerwa bigamba nti kuzina affidavits 53 ezazze nazo kumpi 30 kuzuza ade sayiningiddwa omuntu omu affidavits bw'ogireeta obuleeta olupapula kubeerako ID y'omuntu nti ani alayidde eno nti alayidde eno ye mwami lw'omushana affidavit ndowooza instead of which one akujanga omuntu mu court ku obujulizi yes babu kuandikira obujulizi obuandika ku lupapula yes. Mu maso ga loya alaiza commissioner for oath commissioner of alaiza yes. Na no buandika then no sign akatje batwalaza na vedavi no no signing kati atabatwala ko ne ID yo kulaga nti gwa abisayini gwa abisayini kati gwa gama kigambi buandika mwanambo satu omuya signing otunulira affidavit season ezabaddeko baloya fe batulaga nti kumpi 30 omuntu ya data science yabadde omu nga batekako ideas aki ezenjawulo ekyo kibadde mundu of course batusubiza nnyo bano okulaga obwerere bwabwe kubanga omusango guno gwadde gwentu kutwagira ddala abantu bonna kukibayimba kibayita ekiwani kubanga tubaye tugenda okutegera ddala nando era bino bino bo baabira bino ganto why tetweta ntala kwefungula kubanga wempaka akuna mebo signature yes. Kuzina badolo yanga abiyoge eh. Signature iliko identity card yes. Tefana na neyo iliko affidavit exactly. Kumpi 30 kuzo signature iliko ID tefana gana ne signature iliko affidavit ku bujulizi buno obadde bwabwa kakati bomala okutwala yo bino byonna for example no gamanti nzenti tukunganya bujulizi obwa mwami busulwa yabba akalulu kati eyo level eyo kuleta bujulizi baleta bujulizi bonna nga bwe babwaga yati wali abagambye continue da ekyo babalimba ekyabaddewo ekyaliwo waliwo engeri y'okwagala okutandika omusango omupya kati bano gundi gye batagamba waliwo batu sexana kati kati bili byonate tubiliko kirabika mwami Museveni talina bitabo kati nze ninga manti ate kino kyabadde kyangu nnyo mwami Ssennyonyi nga bwe mumanyi very shift ya very young and afayo ekyo kyokka nze bwe mbeera nga ndi mwami Ssennyonyi ne baloya ba NUP kyensookera ku kuba ekyo tukina kino etagisa ku mulundi gwenyewe okusooka sifaayo na bino byakuanze nzo nafidavit Museveni toyina mpapula that was all so basebo ne banyabo bino byonna byolaba bana abantu babadde nga bomanyi bowerekera omuntu nga mubanja ssente zo nakutuusanaga nti ono omusajja tagenda kutuuka na mukalulu gayi natuuka mukalulu nagenda neyewandiisa aga nti tajjanga kusobola kwewandiisa neyewandiisa tagenda kumalako kampeyini naku 15 nazimalako
tajja kutuka kukalu ne tukatukako mutamira najano nako mtu ali wano no buna kuluta maguzi ali wano natugambo ono mwami tubagamba kana kaluke tugenamo basomo mulala ne bamusoma ne bagambo lwalero Yoweri Kaguta Museveni abawangu utamaguzi ko natanika noku ambale koti enjeru kakati kubanga ngakika nenga yali wanaga mateki soboka tebajja kumusoma ndomalo okumusoma ne batuga kati ekiddako omuzanyo gwafinga gugwa mukati tugende mu koti era nkakasa with sikibuza nko wechiwa chagulani but the day I'll ask him I know he's my friend onako olumuke ndi muza bino benanga bikakanya I don't think to wechiwa chagulani yakirizganya nabantu bano kugena mu koti I don't think so akola atya afidasa yinga tenga takirize so I don't think so omanyi bobera mu politics on mwami fetubira ne president waliwo ebintu bitumugamba okukola nepinga tuganti muzeyi kino kyandi bado olusa tuwakana gamba nno ni olusa oche tumutwalamu nina chikina gamba okay kubanga mugebe mtu president chimu cha tugamba tibe tubanga tugenze ku kintu nga mukiremedde ko katugende nibo tutukene tubula tujja kuddawana lawo twa kayanira today wani kanti zinalimba gamba kwa atali no fine munimuga tukwa atali no but let's go back to the drawing board of course that's how organizations move kakati mwami Chagulani I don't bwembanga you know what is the national unity platform yes because I see the commitment in this case commitment yani commitment yeye even the lawyers because ne even the most senior lawyers banuberi yas bande omusango bagugana bagugano guyingira mu kati ngo je ko mwami segona kwagana kamba advocates mu but look what soko tunulire omusango mwami lukwagengere ya participating yes otunulengeri ya lukwagengere ya participating mu musango gwa besije no musango guno last time we were together nga tayina na chamanyi any whatever the case but I want to tell you about that kati echala bwentu no omany UPN jola ba it's not like NRM. It has two branches within. A number no bamwami senyonyi babitabo abamwami ibamwami gundi then inamu nabali mwami babwe ni babakirizamu okuva ku mwami segiri nyogende no ba edimutwe bani and this one is a bintu byabano tabitwala nyonga chikuru ebyabantu banasomako his aina line ye jakirizamu the line was banabantu let's build the to building a momentum yetaga yachi kocha chibuga momentum yetaga yachi bantu bekalakase kati banabala baga no tugende bwetu era this statement ngezi muzino zimu mwamisenyi wano ziyayogera I believe nti mwami Chagulanyi tazikiririzamu but let's know nti kati bwezibanga zili positive ngene mwami Chagulanyi waga nti yane tugende kumateka tugende wechi let's support ngabo chobwe chiwanda yagala ngirimu atona bwe chiwanda agala kufuka mu bwezi bwacha agula nda ko ona bwe chiwanda nzibwemba wakukiriza kukiriza mbiyogerwa nzikiriza byate bya mwami Chagulanyi kuba yali close ne ona bwe chiwanda yes gwa to kino che baita propaganda kati echo oyinzo kuchogera bwotyo but walwo che baita behind the scene politically we know this mwami utamaguzi wano bayogera manye chiri emabega mwami utamaguzi walwo che ayogera nenga makati cha chogera because of the camera but within me ngo muntu abadde na bana abantu tasobola kubona yes kakati nakika yemu kitunu mwami binabe naye batekawo windolo yakozebwa ati kino yakozebwa kino ekisoka njagala okubategeza nga mwami tamaguzi yabadagamba emisango gino koze yagise time kino muntu nomukola yagise ya time lag ngo mugamati emisango gino jonna jibane time table yajo jibane tubane time factor twine ebiseera bana Uganda chenjalo okubategeeza olwalira akalulukano baina kuzomwezi nga 12 omwezi ogwo kutano whether mwami Museveni bamusazizzaamu mu koti yabadde genda okudda nga mwami Chagulanyi mtu tembo tubaye tulina okulaiza president omupya kachiteze mukiriza mu koti process anche kugamba even before nga musango kyali Even nga chengeza kugamba nti tubadde tetusobola kusuka na kuzomwezi 12 na president omupya talaide okay kitegeeza nti nebo ukatibira singa basaza mu akalulu bandi kubyakala munaku abi tubaye tunogena mu kalulu nakwenda abi so binabyo nabi binabyo na mwami asenyonyi byayogerako na bino birabi mu lya kulu sibya gundi ngabo ayogera nga ye Alphonse Owinodoro Owinodoro walwo nirinyedala mwami senyonyi ya tugambie ko wano rwachi nti the world program
Ekisoka nti singa musubwa okuba nti temuyina president ba ennaku z'omwezi 12 president amaze okulondebwa agenda okulayizibwa whether ani oba ani kyengezaako okubagamba kitegeeza you are going to a constitutional crisis. One, yes. This, the being is the speaker abataliyo ku speaker naye abataliyo government bawo mali za gamanyi naye nyonyi ennaku z'omwezi nga 12 tewagenda kuba o speaker because government justice. Chief justice solo yabera mu musango yennyini anabera president nabera president katekeza anti yabera president of honorable chuan da chikazo de the constitution no the point no the point the point is by no I will finish your submission arinzo budde we honorable chuan amaliza ngende wa dr honorable chuan rather tino kubanga tulina president alaide I wouldn't kwachi nabe nabe ola ibigenda uteli muntu apa pili apa no it's because once we don't do that we go into a constitutional crisis. Katiche chidako, chiwatubuze chibuzu. Rakoba novu nate bachi ogede. Echidako wa sebo nebanyavo, china tani kideko. Echidako kwekugenda kukusala ukwa bantunga bivasa zeo. Binebintu ya baingizamu, sima tukena mkoti ya bantu. There is no more koti ya bantu. E koti ya bantu jituwa sokeramu. Nyewa chafurani. Ere koti ya bantu jituwa sokeramu basebo nebanyavo. Yalonda senyonyi. E koti newa angulo wechichibwa, Margaret Nantongo ziwa. Ekoti y'abantu eje twagenda mu ye wa mwami Lutamaguzi ne mamuganda wange Charles Nsereko ekoti y'abantu eje twagenda mu ye ya wa mwami ye ya wa mcha ye yatuwangula mu Buganda kubanga ekoti y'abantu yatula so endoza yo naji wabateekamu mbu wali osima ekoti y'abantu mutandiko kandi wali ebintu bagala okubateekamu basibo ne banya byesagala mugendemu omuntu yennaddamu okulinda ekoti y'abantu ekoti y'abantu eja kutula unako unalangirirwa umwezi ogwa January mu 2026 mu kiseera kino ekiddako bantu mugende mukole mulinde president wagenda okulayana nge nakuza mwezi 12 omwezi ogwa 5 yoyo Dr. Chiwanda Godfrey tekubide ko mugalo KHM International Consultants Limited bagambye ndi bakobabe bakafulu mukunonyeza emirimu go mu Uganda bwerwe gwanga nogenda nokola bayine emirimu mawanga genja ulo nga betaga wa security guards betaga ba drivers housemaids general cleaners wamune ba aircraft cleaners amawanga gagano United Arab Emirates Saudi Arabia Qatar Bahrain gata kone Kuwait musala bagambye mulungi nyo okwewandisa kuki agenda maso ko office zaabwe zisangibwa awa na nkulabye ku kasubi Nabulagala Road opposite na makaga honorable Nankabira Center mu esimu yiwandike note musanvu note musanvu 0 musanvu 00 000 musanvu ne note musanvu 83 nya mwenda 0 emunya mukaga beba KHM International Consultants Limited bwenkomao honorable Charles Romshano.